Kadaama yavunda omubiri gwonna takyayinako kitundu kiramu okuva wano mpaka ku bigere takyayinawo kitundu kiramu wabula ne munda ebitundu eby'omunda nabyo byafa. Ngenda kubanga nkuwa akatambi k'omukyalo ono akadde kano ali mu ddwaliro naye ne mu ddwaliro waali tafuna bujjanjabi wabula obulumi bwe bumusukkako ennyo ne buyitirira abasawo nga bamukubayo empiso eya painkiller n'ekkakkanya ku bulumi. Ogenda kubanga omanya ebisingako mu maaso awo naye nga sinaba kuwa katambi omulungi ate nyongera okukwanirizaako wano ku YouTube channel amanya n'eddoboozi Magi omuweerezaawo ate nga nkubuuzaako wasuze otya omulungi wasiibye otya mukwano obudde bwonna vidiyo eno bwekusangiddemu oba bw'ogirabiddemu njagala omanye nti mukwano nkwagala nnyo. New subscribers abakatuyungako mwebali ddala nammwe ate abapya nga olwaleero gwe mulundi gwo ogusoose okujjako ku channel eno mukwano nkusaba oyinza otukolerako kagambo subscribe n'obeera ng'ate otweyungako butereevu. Eno channel tegenda kuyiwa ggwe eyeetaaze okumanya ebifa ku bankubakyeyo. Katweyongereyo mu katambi ka mwana muwala ono naye nga tugenda kuba tukomawo omanye ebisingawo. Bannange tusaba ku buyambi mukwano gwaffe ono yalwala yava ewaka ng'ekifuba kimuluma ng'akola najja wano mu ddwaliro ne bamukebera naye we yatuuka ne bamuteekako oxygen ne bamugamba mu kidini ayinamu amazzi mu mawugge ayinamu amazzi nga bamaze omukebera babadde bamuteekako sikaani x-rays naye ate kati ebigere bimuzimbye ali mu bulumi obw'amaanyi ebbeere limuluma olubuto luzimbye ali mu bulumi yajja wano ng'akolola eddagala lye bamuwa bamuwa zi painkillers bamuteekamu enseke mu kidini wano eno ya left bassaamu enseke ezimunuunamu amazzi n'ekirala afukira mu bupiira buno obupiira bw'afukiramu eno ekidini ye eya left. Mukwano gwaffe ali mu bulumi obw'amaanyi kati eka n'akaseke ke bamussaamu aka sayidi ya right deri ne mawuggwe bassaamu akaseke ku sayidi ye eya right kati n'ebbeere nayo lyazimba lino eddala tatuula ye bakagalamira bugalamizibwa atyo banne naffe tusobeddwa tusaba ku buyambi tassa bulungi akolola bw'asesema tusaba ku buyambi buli obulumi we bujja nga bamuwa painkiller gwe bamukuba yekka mu kaseera bamutwala ku x-ray ne bamukubanga ebifaananyi sikaani naye tebatubuulya kikimuluma bayongeramu wazi painkiller azimbye yenna ebisambi bino lwakuba tesobola mubikula byonna bizimbye ebigere bine byonna bibuliddemu ali mu bulumi obw'ekika ekya waggulu. Bannange nkoowoola buli kinoomu alina obuyambi bwonna nkoowoola ku buyambi nsaba ku buyambi munaffe asobole okuddizibwayo Henry Mawanda Kyeyo Initiative Geoffrey Muwonge mwenna Kadama's Voice mwenna buli alina kyasobola bambi tukoowoola ku buyambi munaffe asobole okuddizibwayo ng'akyali mulamu okubanga obulumi bwalimu bw'amaanyi. Nkukulisaayo munange ate mu kavidiyo ako nga bw'okalabye embeera yeeyo Kadaamu oyo gy'alimu yeetaaga essaala y'omukwano yeetaaga essaala yo oyinza okuba nti tolina kyosobola nnyo okuyamba naye gwe ky'omanya nti essaala ekola kinene. Ensonga eyo yatutuuseeko ne tugezaako okukola okunoonyereza ne tusakinga ku famire ye ne tufunayoko omwami amanyikiddwa nga brother we ne twogerako naye ku lukomo lw'essimu naye n'abaako by'atunnyonnyola byesiyinza kwogera wano eno naye nga tukkiriza nti bwe munaaba musindisa essaala naffe Mukama n'atukwatizaako tuyinza okusobola okununula omukyalo ono. Gy'ali yalibadde afuna obujjanjabi kubanga ezo ensi amazima zirimu obujjanjabi era eddagala ly'osobola okufuna n'oteerera ddala bulungi singa obeerako mbuyite butya buyambi singa obeerako obuyambi naye ekizibu ekiriwo nti omukyalo ono mutolosi era nga wulire mu katambi nga bagamba nti mu ddwaliro yagendawo ng'akolola ndowooza embeera n'etabukira awo ndowooza bagenda kuba nga babajja mu ddwaliro eryo babasindike mu ddwaliro eya kansa bwetyo bwe twategeezeddwa nti abasawo bano
bagamba nti omukyalo ono ayinza okuba alina kansa era I think ndowooza leero oba mu wiiki eno egenda okutandika omukyalo oyo bayinza omujja mu ddwaliro eryo bamutwale mu ddwaliro ery'abalwadde ba kansa mu Saudi Arabia. So munnange bw'oba omutumidde naawe n'olaba amabeere ago omutuufu ayinza okuba oba kansa wotunuulira amagulu so ate ne bagamba ate ne munda ziti kidini oba nsigo nazo zaafektingibwa kugamba yeetaaga essaala kyenyinza okugamba yeetaaga essaala Mukama Katonda abe nga akoma ku bulamu bwe. Bwe tuvaako ku ludda lw'omukyalo oyo bannange bannayuganda basusse okufa. Bannayuganda basusse okufa naddala emabegako UAE yalinga tefaamu nnyo ate era nga n'abaana ab'obulenzi tebafa nnyo naye ensangi zino bannange okufa kususse mu UAE abaana ab'obulenzi basusse okufa ate bba ab'obuwala tubala mu nsi z'Abawarabu zonna abaana ab'obuwala bafa nnyo naye kiki ekiviirako bankuba kibe bano okubanga bafa bwe batyo. Bw'otunuulira abafa mu UAE ensangi zino abasinga babeera baakava mu vacation n'addayo gy'akolera n'amala omwezi gumu myezi 2 abamu nazi wiiki ne bagamba yafudde oli yafiiridde mu buliri waliwo omuvubuka eyakafiira mu buliri bagamba adde yakava mu vacation waliwo n'omulala oba eziki yafa oba yali accident yali yakava mu vacation bangi nnyo bafa ebifaananyi ebimu ku byo ebyabwe era bye byolabaawo ku screen y'osuubirawo oba bitunuulidde oyinza okuba ng'olinako gw'omanyi abo nno boolabaawo be bankuba kyeyo abaakafa this year okuva mu January olwaleero 2 May be babamu ku baakafa abamanyikiddwako kubanga eriyo bangi nga tebamanyikiddwako nti baafa n'okufa naye nga kubaamu betumanyiiko oba keesi zitutuuseeko kubamu be tulina beebo abaakafa omwaka guno bwe tunaamalirako omwaka okutuuka mu Desemba kinaabeera kitya. So kuba kyeyo twongere okubanga munnange essaala mugisindika naawe wooli awo weesabire ng'ate woosabire ne ku banno abalala. Oba oli bulungi saba essaala buli lw'osaba essaala obanga atadde ku banka akawunti yo nti waliwo olunaku olugenda okutuuka ng'oyinza okuba tosobola na kufukamira kusaba naye ku ssaala zino z'obadde osaba ng'essaala ezo Mukama ajja kujjayo emu agambe ku eno essaala gye yasaba kamuyambe. Kati buli lwe tusaba wadde tolina buzibu wadde tolina kikutawaanya buli lw'osaba essaala obanga ateeka ku banka akawunti yo ey'essaala nga bw'okwata ssente n'ozibankinga ku akawunti eya banka nti ssente ezo zibeerayo nga tolina nnyo byazikoze n'ogaaka zibeereyo naye lw'ofunye ekizibu oba tofunye ekizibu lw'ozeetaaze ogenda bugenzi mu banka n'owizidrowinga ssente. Kati ne ku ssaala zaffe bwe kiri gy'okoma okusaba oteeka ku akawunti yo waliwo ekiseera ekigenda okutuuka ng'obudde obukkamira okusaba Katonda akuyambe nga tebuliiwo nga tobulina waliwo ekiseera ekigenda okutuuka mangu ng'ekintu kigenda kwapeningawo mangu obe nga n'okwogera tokyasobola nga n'okufukamira osabe tokyasobola oba oli awo nga tokyalina nakyosobola kutegeera naye ku ssaala zizo zembw'osaba Mukama ajja kuddayo essaala ezo ate zibe nga zikuyamba mu kaseera ako. So tusabe kabirenga ne bannaffe sigamba nti temusaba mutagamba gye tugamba nnyo okusaba nkibagamba because I know nti okusaba kuyamba nga bw'okiwulira. So byebyo naye nga tusabire nnyo bannaffe abo bambi tulinayo n'omulala Namukose Halima Namukose alimu oyo keesi eri mu kutambula twebaza Katonda naye era nga tewannaba kubawo nnyo essuubi nnyo ly'enyiza kubawa nga w'omanyi nti embasizi zaffe bannange aba embasi mukyuseemu enkola zammwe si nnungi mu ngeri emu oba endala. Aba embasi balina engeri gye basibamu ebintu ate nga basobola okukola ekintu ne kivaawo naye balina engeri gye beetoola bwe bati. So keesi ya Namukose Halima
ekyatambula kyokka kati tukyali mu kuba nti tunyoleganamu kaawo ne Embassy tulabe naye era nga okusinziira mu mbeera gy'alimu Namukose Halima abanga ennyonyi kye basaba mukkiriza muteeka ku nnyonyi unless ng'alinako omuntu asobola okumutambulirako. Era ene bwe muntu yenna ng'oli eyo ng'olina omuntu nga mulwadde takyasobola kwesapootinga mu kutambula. Atambulira mu kagaali oba bakwatira mukwatirize ng'oyagala omuntu oyo abe nga akomawo ewaka. Kibeera kizibu nnyo okuggyako nga mubeera wiringa okugulira omuntu oyo air ticket ne mugulira n'omuntu agenda omutambulirako. So kati ebiseera ebisinga kyekisiira nti famire eba terina sente zigenda kugulira muntu mulala tiketi kati nga Namukose Halima nti bosi ali wiringa okugula air ticket naye ate tali wiringa okugula air ticket ya muntu agenda okutambulira ku Namukose Halima okuba nti akomezebwawo ewaka. So mu ngeri ng'eyo tuba tusaba Mukama Katonda abantu bano balikavaringe abe ng'asobola okutambula at least ng'asobola okwetambuza then abe nga akomawo ewaka. Twongera okusindika essaala eri abantu abo ate n'abo abaviiriddwako abantu baabwe bankuba kyeyo bambi tusaba famire zaabwe Mukama Katonda abeere nga azigumya kyenyinza okugamba. Mubadde balabi balungi ate temuvaako musigale nga mwekuumiddeko tujja kuba nga tusinkana mu vidiyo zigako. Bye bye.